Katikkiro wa Buganda owekitiibwa Charles Peter Mayiga akubiriza abantu ba Kabaka okwongera okukola nga tebeebalira kiyambeko mu kukulaakulanya amaka n'eggwanga. Mwabadde ng'ayogerako eri bannaggomba mu maka ga Mwami Joseph Sebandeke, Katikkiro agambye nti enkulaakulana y'eggwanga esookera mu maka n'asaba abakulembeze bulijjo okukwasizangako be bakulembera. Bwe tugamba okuzza Buganda ku ntikko, ndowooza ekifaananyi tukifuna mu maka nga gano. Ntera okugamba abantu okuzza Buganda ku ntikko si bulange kubanga etemagana oba bumasengere oba ennyumba ez'amasaza, ebyo nabyo birungi, naye okuzza Buganda ku ntikko kiri mu maka. Pawulo galiga agamba agalimu abantu abakola, wenzize wano nenda ennyumba n'ettaka, ate nenda baneeno n'empita nnyinimu ne muganti ate ekibadde nambula nti yali nnyumba ya jjajjaawe. Era bwe yawasa ono ow'enjovu yamusookeza mu ttaka mu budongo. Bwe tubadde mu nju abaana nga bakuba ebifaananyi nga mbabuuza gye basomera, bo nga balowooza nti njagala kumala mu masomero gaabwe, nga njagala kumanya abaana basoma. Kitegeeza nti okudda ku ntikko osobola okufuna ekifaananyi ekyo mu maka gano. Bwe kudda ku ntikko, omuntu alina emmere gy'alya, abaana balina bulangiti ze beebika, abaana balina ensimbi ze batwala mu masomero, abantu basula n'embuzi. Atwale saza Gomba Kitunzi Jackson Musisi ategeezezza Katikkiro nti abantu ba Kabaka mu saza Gomba bongedde okukyusa embeera zaabwe naddala nga bettanira okulima emmwanyi awamu n'okulunda ekitaaliwo mu ntandikwa. Kubirizaako abantu okulima emmwanyi kikulu nnyo, era tusaba oyongere obakubirize ddala ddala. Omulimi Joseph Sebandeke asabye gavumenti erungamyenga ku bbeeyi y'emmwanyi gy'agambye entesanyusa balimi ng'eno eteekebwawo bakayungiriza abafiiriza omulimi okugaggawala. Mu masaza Mawogola ne Buddu, abaami b'eggombola n'abamyuka baabwe abawummudde n'abajja beeyanzizza beeno olw'okusiima n'abakkiriza okumulamulirako eggombolola ez'enjawulo nga batuusa obuweereza eri abantu be. Musaza Mawogola abaami b'eggombola abajja okuli Paulo Sebiryo mumyuka lw'emiyaga, Saalongo John Saabwe, Saabawaali Mijwala, William Kagga, Musaale lw'ebitakuli, David Talemwa, Saabaddu Mateete, Joseph Ntulume, Saabagabo Ntuusi ne Musawamida Nantume Mutubagumu Lugusuulu beeyanzizza beeno olw'okubalengera era ne bawera nti bagenda kuweereza nga tebeebalira. Omwami w'eggombola ya Saabaddu Mateete Kiweewa Talemwa David yeeyanzizza omutanda olw'okumujja ku ddaala ery'omuluka n'amulengera mu bangi n'amufuula ow'eggombolola n'agamba nti wakuweereza n'amaanyi ge gonna okwagala n'obutatiirira beene. Weewa Talemwa David Ssaabasajja gw'asiimye n'amwongera obwami okuva ku ddaala ery'omuluka n'amuwa eggombolola Saabaddu Mateete. Njagala okweyanza ennyo ayibeene olw'okundaba nga bw'oli maasomoogi n'ompa obwami okubeera omwami akola emirimo gyo mu ggombolola Saabaddu Mateete mu ssaza lyo erya Muteesa Mawogola. Ayibeene neeyanziza nnyo neeyanzeege, era nkusuubiza era nkakasa era neeyama nti nja kuweereza n'omutima gwange gwonna n'amaanyi gange gonna na byonna ayi mukama wange Ssaabasajja neeyanziza nnyo. Era ngenda okugoberera ensonga ssemasonga ettaano ate n'ennyingi ennya ez'omulembe omujja. Baba umuddo okuli Gerard Mutebi abadde omwami w'eggombola Musaale lw'ebitakuli, saako Yirale Ssekyewa abadde ow'eggombola Saabaddu Mateete beeyanzizza nnyinimu olw'okubakkiriza okuweereza ebbanga eryo lyonna ne basaba ababaddidde mu bigere bakolerere okulaakulanya Mawogola. Ate yeebuddu omwami wa Kabaka omujjo wa ggombola ya Mutuba abiri mugumu lwa Benge Nsibambi Franka yeeyanzizza beene olw'okumuwa obwami buno era neyeeyama okubukozesa okusitula embeera z'abantu ba Kabaka mu kitundu ekyo. Okuddayo mu ssaza Gomba, abasirikale ba poliisi y'eggomba ennawunyi bali mu kattu oluvannyuma lw'abatuuze b'ekyayi mu Gomba okulumiriza abasirikale bano okubanyagako ensimbi zaabwe. Omusasi waffe Patrick Serugo Kalukuvire ku ntono. Bino byonna bibadde mu lukiiko lw'ebyokwerinda oluyitiddwa ssente w'eggomba ly'ekyayi mu Gomba Nasasira David okusalira amagezi ekizibu ky'abasirikale ba poliisi nti abasusse okukola effujjo ku batuuze gattako n'ababbi b'ebisolo abasusse obungi. Mu lukiiko lwetabiddwamu mbaka pulezidenti w'eggomba Asimwe Steven n'omuduumizi wa poliisi y'eggomba omujja Ruth Nkamusiima erutudde ekyayi. Abatuuze balumiriza nti abasirikale ba poliisi okuva ku poliisi ey'ekanoni abakola ogw'okulawuna nti baazinze ekitundu ky'ekyayi ne bayingirira abatuuze nga bali mu mayumba n'abanyagako ssente enkalu wamu n'omwenge, ng'abatuuze bagasse obukadde bwa shilingi 275 ze balumiriza nti zaabaggiddwako abasirikale ba poliisi ey'ekanoni.
waliwa abalumiriza nti abasirikale babalumbye mayumba ne bakuba emiggo tinga polisi yekwasa nti yabadde ekwasa biragiro ebya kafyu. Sente y'eggombala y'ekyayi mu ggomba nasasira David naye avumiridde kikula kya polisi kyenyumiza nnyo okulaba nti abantu abakwasisa empisa oba balina okuteeka amateeka mu nkola bebaganenya atandika ku saawa emu naye omupoliisi okujja nosanga omuntu ng'addadde ennyumba egufulu ne bagikusira ne bagiyingira mu nyumba ne babba mu sente obukadde bubiri ne bamukubba emiggo ne babaddemu nabo ne babakubiramu emiggo riyale kiri abantu oyo mumenyi w'amateeka. Omuduumizi wa polisi y'eggomba omujja Ruth Nkamusiima agambye nti ye akyali mujja nti era byonna abadde tabimanyi n'asaba abatuusiddwako obuzibu batwale omusango ku poliisi abasirikale abo bakangavvulwe. Lwa CBS nze Patrick Serugo. Musaza Busiro, abasuubuzi abasukka mu 1200 abakolera mu katale ka Kitoole Entebbe babaze ekiwandiiko kya mikeesa ne bakikwasa abakulira ekibuga kino nga baagala bafune okuyambibwa ku bizibu ebibasoomooza mu katale kaabwe ke baakayingira mu myezi ebiri egiyise. Omusasi waffe Kakooza George William katuwe ebikirawo. Ebizibu bingi mu katale muno naye nga twakoze ekiwandiiko kiriko emikono gy'abasuubuzi abasukka mu 200 obukulembeze obaggwakodde emyaka 7 emabega ebisale bya katale ebyempooza tulina amasannyalaze tuliko sirifeezi ensonga endala kyetwagala kansi eyo ejje tutangaze baatugerekera emisolo mingi nga balina saaviisi ezimu ze batusuubizza omwali paakingi y'akatale omwali sitowa mutereka emigugu omwali wetuteeka kasasiro ensonga ezo zonna zonna baatugerekera emisolo nga tugabiri oko obudde buno tulina wetuteeka kasasiro naye sente zasigala zezimu ekirala baagala batusasuze omwezi gw'oyingiddemu. Ezo n'endala zezimu ku nsonga abasuubuzi abakolera mu katale kanunga bakulembeddwa mu Seninde Samuel zibamaliriza okuteeka mu kiwandiiko ne bakisindikira abakulembeze bonna mu munisipaali ey'Entebbe okugonjoola ebizibu ebibaluma mu katale bye banokoddeyo newankubadde nga abasuubuzi bano beekubidde enduulu ebbanga eriwerako mu bakulembeze abakulira ekibuga Entebbe babadde tebannafuna kwanukulwa kwa mugundu kyokka twogeddeko ne ssentebe wa Division B Richard Sechondo n'atunyonnyola nti ensonga z'abasuubuzi bano zaategeerekikadde era bazimanyi era batandi okuzisalira amagezi okubayamba. Era kye nakola ne mpandikira Town Clerk wa Municipal Council ebbaluwa nga musaba nti bayingire mu nsonga ezo bagende beetegereze ebizibu ebiri mu katale naffe ng'abakulembeze tugenda kufuba okulaba nti embeera eyo erongoosebwa. Ku CBS FM ey'obujjajja nze George William Kakooza Entebbe. Musaza Buwekula nyini Ntebe ow'eggombolola y'eMadudu eMubende awanjagidde ministry y'ebyobulamu okubataasa babateerewo eddwaliro mu kitundu kino bataasa abantu abafa olw'obutaba na ddwaliro kumpi. Omusasi waffe Ssebuufu baana ba Kintu katuwe ebikirawo. Ssentebe w'eggombolola y'eMadudu eMubende awanjagidde abakulu okuva mu ministry y'ebyobulamu wamu n'abakulu ku disitulikiti y'eMubende okuvaayo bataasa obulamu bw'abantu abakunukkiriza 200,000 mu kitundu. Habyale Edward yategeezezza nti embeera eno ebakosezza byansusa olw'okubulwa eddwaliro era nga teririiko nnyumba z'abasawo okusobola okutuusa obuweereza eri abantu ababonaabonera mu kitundu kino ekyekansambya. Annyonnyodde nti mu kitundu kino ekyekansambya mu ggombolola y'eMadudu baludde nga bawanjagira gavumenti wamu ne disitulikiti y'eMubende okubazimbira eddwaliro naye ne biyeerema ekiviiriddeko abalwadde bangi okubonaabona n'abalala okufiirwa obulamu bwabwe. Mu financial ya ewedde twasuubizibwa disitulikiti y'eMubende tugenda kuzimbibwa ennyumba z'abasawo ennyumba z'abasawo titwaziraba olwaleero batusuubiza nti bagenda kutuzimbirako maternity naye era nakyo tusuubira nti kiyinza obutata erwaliro lino kozesebwa LCs 11 mu muluka gwe kansambya abasawo betulinawo bali basatu naye mu basatu omuzigo gwe basulamu kasito wa Zeddagala era y'ensonga lwaki twali tusabye gavumenti etuzimbire ennyumba z'abasawo netulimba. Ye avunaanyizibwa ku byensimbi n'okuteeka ya disitulikiti y'eMubende Tumusiime Vincent ategeezezza nti enteekateeka okuddukirya bano bagirina nga disitulikiti naye obuzibu bukyali bwa byansimbi. Ssebuufu baana ba Kintu CBS FM eMubende. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.